I told them the solution. Here Islamic. Sawa ziri 5:37 ez'okumakya g'olunaku olwaleero wenkwatidde vidiyo enesa ennaku z'omwezi ziri 23 omwezi ogwa January omwaka 2026. Ekifaananyi ky'olaba ku screen kya Engineer Balimwezo Nsubuga eyeesimbyewo ku bwammeeya bw'ekibuga Kampala era ng'amaaso gonna we gali era we gatunudde essaawa zino. Bakira njagala okujjukiza nti we wawungeredde olunaku lw'ejjongera kuzomwezi 22 January omwaka 2026 we bakubidde Akalulu nga bannakampala ekibali ku mimwa batandise okubanga bakuba enduulu okusagambiza n'okucacyanca nga bagamba nti Engineer Balimwezo Nsubuga ekifo yamaze dde okubanga akyewangulira era nti kyekiseera omuloodi w'ekibuga Erias Lukwago atandika okubanga akwatamu ebibye asenvule mpola mpola asobole okubanga alekera musajja mukulu amanyiddwa nga Balimwezo. Wabula atojja kubanga weewuunya nti oluvannyuma lw'okubanga bino byonna ndi mu kubyogera n'okubanga mbikunyonnyola akatambi ke tutandise nako ku vidiyo eno kabadde kalaga omukulu not Erias Lukwago omukulu Engineer Balimwezo Ronald Nsubuga ng'ali mu kulwanagana wamu n'okubeera nga bumwefuka n'abamu ku bakulu abatali senta ey'ekawempe. Bino nno ekibireese omukulu Balimwezo Nsubuga agenze okulaba nga abasajja batandise okubanga bamuvuvuba n'okubeera nti bwe babadde batandise okubanga babalabala tebikwatagana n'ebyo byalina ku declaration of results forms oba gye mwandibadde okubanga muyita DR form. Oluvannyuma kwe kwecwana Balimwezo Nsubuga Engineer tumufunyeko ko wano nga agaliwo YouTube channel era nga byanyonnyola bikwasa ennaku n'amaziga obuwanguzi ababadde bacacyanca. Musooke mukakkaneko muwulirize Engineer Balimwezo ki kyanyonnyola.
bano baganda baffe ono Kizito towange Kizito Nsubuga talina diala forms naye bali mu kumubbira bigambo bya Engineer Balimwezo Nsubuga Leonardo oba Ronald Balimwezo Nsubuga eyesimbyewo ne Elias Lukwago. Akatambi kano sisobodde kubanga nkamalayo olw'ensonga video eno tejja kukkirizibwa kuzanyibwa ku mukutu guno ogwagaliwo. Bannaffe aba YouTube kwe tukolera kuno ate batera kukkiriza sound alimu copyright ate nga akayimba ako kowulidde mu background we tukwatidde video eno kabadde kayimba ka muzungu nabwe kityo nga video esobola okumaamulwayo. So ebigambo by'omukulu nyinza okubanga sibikuwa byonna kubimalayo olw'okuba nti video ejja kusangula. Wabula njagala okutegeeza nti ffe ng'ababaddewo omukulu Balimwezo Nsubuga abadde yeemulugunya ku munna NRM amanyiddwa nga Moses Kizito Nsubuga. Era nga Balimwezo agamba nti ab'akakiiko k'ebyokulonda oba abattali senta ey'Ekawempe wamu n'ebitundu ebirala babadde batandise okubanga ono bamuyira oba bamufukumulira obululu obutalabwangako wabula nga ate batandise okubanga ye Balimwezo obuwe tebabwongerako wabula nga buli ddakiika eyita munna NRM Kizito Moses Nsubuga ayongera kubeera nga atojjera butojjezi na bululu. In fact omukulu Akubye Omulanga nagamba nti bannange kino tekisoboka kubanga kibadde omuntu eyasuze nga nkuba uppercut 1 2 3 4 era ng'obuwanguzi bwamaze dde okukakasibwa bannakampala babadde batandise okubanga n'okunjozaayoza banjozaayoza kitandika kitya okulaba nga alizaati zongedde okubanga zeveera n'okubanga ebintu bitandise okukka mu wano na wali. In fact kanyongera okubanga nkufunira ku Engineer Balimwezo Nsubuga kugambye obutambi bwe tukutte bubadde buzibuzibu olw'okuba nti kati bannabyabufuzi ye bw'atuuka okuba wa interview wonna wayimiridde we waba ayimiridde oba waliyo ebiyime emabega tewabaawo kyakukola. Kale ekyo kifaananyi kyagye buvuddeko Balimwezo Nsubuga ng'ali His Excellency Bobi Wine munnakibiina ki NUP yali nga amugamba nti balagemu ku uppercut bwoti bw'ogenda okubanga okuba opponent wo mu kalulu kyandiba nti bwe kyali kibadde era n'okulabika ku nsonga zonna bwe zajja zirabika naye ate ebintu bitandise okubanga bitekinga a new twist ebadde tesuubirwa yadde ddakiikemu. Kale kasooka tuwulirizeeko ku Engineer still katono ddala atongole ya oli bamuwadde 4 5 nawulidde majembere yagenze nasamba box nazitwala. Still Engineer Balimwezo Nsubuga nga yeemulugunya. In fact ayogedde ne ku banne abalala naddala ba councillors aba NUP agambye nti nabo batandise okubanga obululu bwabwe bulina engeri gye buli mu kutaataaganyizibwamu n'okuba nti mulimu omukono ogw'enjawulo okutandise okubuvubaavubamu n'okubanga bulina engeri gye bw'obutogaatoga. Ayogedde ku mwana muwala amanyiddwa nga Shamim Nambasa. Ndoza Shamim aba side wali bw'obanga oyolekedde Makerere n'okudda eri agamba nti Shamim ebintu tebitambula bulungi. Wabula njagala okutegeeza nti mu kiro ekikeesezza olwaleero Engineer Balimwezo Nsubuga ne banne bwe babadde batudde okubanga bakollectinga DR forms babadde ebibalo biragira ddala nti ekintu yakirimu era nga yali mu driving seat nga ne ba opponent be bakira balinga abatandise dde okubanga bakkiriza wabula Engineer agenze okukeera. Ne walondedde tumuwangudde. Video ya kiro ssaawa 5 n'ekitundu nga twolekera mu 6 nga Balimwezo Nsubuga bamuyozaayoza n'okubeera nti batandise dde okucacyanca. Waliwo yabadde atadde ttali ssente ye nga candidate okubeera nti akuŋŋaanye ne ba agent be okubala akalulu okusinziira ku DR form ez'enjawulo ze bakuŋŋaanyiza ng'ebintu biraga bulazi nti omukulu ekintu yandibanga kati akikutte
kimulimu 5 wakati wabula sawa tuba tuyingira mu 6:7 ogw'ekiro inginiya n'abaako amawulire gafuna ebintu ng'alaba bitandise okukubamu enkyukira n'alayira nagamba mmwe tosobola kubba buwanguzi bwaffe tugenda kubulwanirira. We cannot accept this. Okulonda abantu badde batono nnyo naye abo abatono bawadde nze. Abo abatono abazze okulonda bawadde ki? Nze. Tewali polling station n'emu gye bampanguddemu. Teriyo. Kazibe barracks. Niya Balimwezo Nsubuga nga akakasa bulungi nti babadde tewali polling station gye babadde basobodde okuba nti bamuwangulamu ne bwe kyandibadde kitya. Bakira tugenze okukeera obudde obw'okumakya nga sawa weziweredde 2 ez'okumakya nga Balimwezo Nsubuga akyakulembedde n'obululu 21,926 era mukadde ako Elias Lukwago abadde akyali mu bululu 6 wabula ate muna NRM abadde atandise okusooloobamuko ng'ali mu bululu 709. But at that time polling stations ezibadde zaakafunibwawo ku percentage bibadde ebitundu 14 n'obutundu 97 ku buli 100 okusookera ddala. That was nga tuli mu ssaawa 2 ez'okumakya. In fact ebintu bibadde biyingira mu kasoobo oba Alizad ne DRFM bibadde bituuka mpola ku Tali Center. Bakira wezeeyongedde Alizad okubanga zeeyongera ate kwe kulaba nga omukulu Balimwezo akuba Omulanga n'okugamba nti mulimba temujja kunziba. Alizad zonna songa nga bwe zigenda okutambula. Just keep it locked to AGALIWO YouTube channel. Banji babadde balangiridde obuwanguzi bwa Honorable Balimwezo era abakoze videos banji, but ebintu eddakiika eno as of saawa 5 n'eddakiika 57 naku z'omwezi 23 January 2026 we bikyayimiridde. Ale nzikiriza nkutegeze ku bannaffe aba Honeybites bagamba nti bo omulimu gwe bakola gwa kukolera byakulya eby'abaana abadda ku masomero. Bwe tugamba abaana abadda ku masomero saabo bokka abadda ku masomero wabula n'ababeera ewaka balina package ey'ebyokulya eby'abaana mu line efaananako bwetyo. Gwe bakubire bukubizo bagambe njagala package y'ebyokulya by'abaana abali ku masomero oba abaana abalya ebyokulya. Balina ebyokulya yogera ku daddies, yogera ku binyeebwa, amawogola, yogera ku bagia, yogera ku cupcakes, yogera ku donuts. Osobola okubafuna ku 0709 787508 ate era mukadde ke kamu bw'oba oyagala ku pizza size yonna era namba yemu. Ate era mukadde ke kamu bakola ne cake eza buli mukolo babayita aba Honeybites. Njagala n'okutegeeza ku bannaffe aba Alson Painters UG bano basiizi ba langi era nga balina obukugu mu kusiiga langi era bamanyi ne langi ki egenda ku kizimbe kyo era mu ruumu ki. Tebasobola kuddira langi yandigenze mu kisenge ate ne bagisiiga mu ddiiro ey'omu dining ne bagisiiga mu kinaabiro. Nedda, Alson Painters UG omulimu gw'okusiiga langi bagukugukira ddala. Basiiga ebizimbe okuviira ddala ku ruumu emu paka ku makalina. Gwe bakubire bukubizo bagambe nti Alson Painters UG namaliriza okuzimba ekizimbe kyange. In fact ne bw'oba olina ekizimbe nga kikadde nga olaba langi yakyo efaanana si bulungi, Alson Painters UG bazze kugonjoola nsonga eno. Bakubire ku 0705 193636 be bannaffe aba Alson Painters UG. Aba Sidi Omusunsuzi ly'erinnya eryange yenze aba Sidi Omusunsuzi. Yenze atuula emabega w'omuzindaalo buli lunaku era ly'eddoboozi ly'owuliriza ku mukutu guno aba Sidi Omusunsuzi ly'eddoboozi eryo era ng'omukutu kw'oli gwe guno ogwagaliwo. Nagamba nti information yonna gy'olaba ku channel eno tetugattamu kintu kyonna ate tewali kye tutoolamu.
information nga bweba eyingiddewo ffe bwe tugikwata ne tugikuwa kati gwe omulabi n'osalawo ki ekyokukozesa information eyo kati kyogenda okukola mukwano gwange bw'oba omaliriza okulaba vidiyo eno likinga commentinga ki kyolowooza mukadde ke kamu subscribinga bwoba nga omukutu guno oli mupya ate era mukadde ke kamu sharingira mikwano gyo girabe vidiyo eno ate ne videos endala ku mukutu guno Agaliwo YouTube channel mwebale kutulaba.